Yesu ke tugenda maaso nate yesayo kutandika sagala ekendi osuba entandikwa firimu egenda maaso. Tukomeza omwana mulenzi ono Duncan Kataala. Eno naye twagala tube nga tugiraba nate nga lujjo nagambye eminze nkwereza ekyani entandikwa firimu egenda maaso. Tosubwa Sam Kapoor ono nno tumulabe mu firimu nyingi ez'enjawulo era ng'olwaleero balina gye baleese bannaffe yiino ng'emanyikiddwa nga Taata ku Buko. Twagala kumanya Taata ku Buko kiki ky'omuhendo Angel ekyatandika. Tugenda maaso eno sagala bakunyumirize nate nga bulijjo ntandikwa firimu tandika butandisi. Nagambye oli ku VJM Official nate nga bulijjo. Tosubwa Mwesije Alex ng'onakwereza nga Muzeeyi Kalyama etandika butandisi. Sagala bakunyumirize bunyumiriza entandikwa firimu egenda maaso. Eno twagala tukutuuseeko Nalwoga Roda ku screen ate nga muzanyi mupya, sinema ya mulembe nnyo. Tutandika butandisi. Nalumansi erinnya lyoliwulira omanye amanya gano baba bagatuma babaako gye bagajja. Nalumansi oyo aba yaluma ensi ate aba agirumya magego kakasani akutula nkutule. Twagala tube nga tumanye ku mulundi guno Taata ku Buko ye firimu egenda maaso. Era taata kiki ekyali ku buko, tabbu kyeyavaawa, kiki ekyaliwo. Yawandiikibwa Duncan Kataala ekyali ntandikwa firimu egenda maaso era nga sagala bakunyumiriza banyumiriza nate nga bulijjo nagamba it's all about this and VJ Productions as usual. Kaakati nga tutandika entandikwa firimu egenda maaso, batulengeza akalumatendo naye nga akalumatendo nga waliwo amaka ge tulengera naye nga mu maka gano mulimu omwami alimu bakeera mwanikako mu luggya alinga mwanyi oba ebijanjaalo bakeera mwanika. Wewava olugero luli nti bukedde bannyanike. Kaakati musajja mukulu atuuka ava mu nnimiro. Ono nno ye Duncan Kataala amannya g'amatuufu. Munnange yatuuka n'ateeka wali eri enkumbi. Muzeeyi bamulese bamwanise. Bannange endwadde ziruma abantu abamu nga n'okugenda mu ddwaliro tebasobolerako ddala. Kaakati ndowooza oba zino endwadde zibayita kalusu ze ziruma omwami ono, kuba buli bulwadde bwonna bagenda obbutuma baba we baba balujja olumbe olwo, lwaki baba balutuumye erinnya eryo? Kati ndowooza ono kalusu yamuluma. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso. Olumbe oluluma omuntu n'agegera n'atandika okuŋŋonga ensowera. Olumbe lumuluma awulira embiriizi ziringa ezirimu amasira. Ddawo olumbe olumuluma olw'akalusu oli bulungi. Ekigambo kino basuze otya? Oli n'akuddamu nti nasuze bulungi, kwegamba lwafuuka lugero. Neyasuze akaaba addamu nti bulungi, naye ng'oluusi si we biri. Kale tulengera amaka gano nga bannaffe embeera gye balimu yakupangirira nnyo. Musajja mukulu obulwadde bumuli bubi bumutadde ku ttaka, talinaamu nageekyusa yenna ali awo teyeetegeera. Era ngenda ku ddagala simanyi bannange ku ddagala. Babadde baŋŋambye nkuleetereyo ku bikoola by'omusambya bino, tukuyengere ku bikoola by'omusambya. Mulimu n'omululuuza mbuno omusambya we tuguyenga guzzaawo embiriizi eziruma. Babadde bagambye ebikoola 6 naye engeri gye kiri nti olumbe lutabuse kankole 9. Kola 9 ebitaba 12 tumpe overdose. Olumbe laba olumbe mpola. Olumbe lukuluma ne lufuula omudomo ekyolooni guzannya n'okuzannya. Kangire kanyanguye. Bamugambye akunye ebikoola yava okulima anaabye. Oba eddagala tebalinaabira ngalo, bw'olinaabira engalo oba otta ddoozi. Waliwo omuntu akolera eddagala naye ng'eddagala alinga eyazze okunaabira muli engalo. Bannange ebintu bino eby'obuyonjo bwe byatuuka banne tetuganye. Kyova bagamba eddagala egganda terikyakola, laba gwe baliwa, laba aliyenga. Bano abalima bano oluusi akeddeeyo oba alima bw'asokoola ennyindo. Bannange omulwadde naye aba tajja kutereera. Firimu egenda maaso, tandika butandisi. Ankutogira kigenda kutereera, don't worry. You don't have to worry yourself. Kankutereeze tereera. Omenya. Zungulula ojje onye ku ddagala. Nedda ojja kumenya ekiwato, sooka ogolole amagulu. Ogolola amagulu wasitula olumu omutwe mpulira n'akabina kantujja. Weegendereze ng'onsitula. Weegendereze. Ne basooka bafunye amagulu. Muzeeyi bamuyimukisiza mu phases. Muzeeyi ayimukira mu phases. Firimu egenda maaso. Samwiri Kapoor. Bannange. Omuntu kwe bagamba mbu nga yali kabodenge kooti zimunyumira. Kakati kooti takyaza. Ne bajja bamuwa omululuuza mulimu ekisambya. Eddagala egganda lino teribaako ddoozi. Onzise. Onzise maama. Onzise meme ngenze. Emmeme, emmeme temusinduukirira naye awulira eyiguka. Eddagala lino lijjewa. Waliwo akaluluuza akasajja n'akakazi. Akaluluuza akasajja kaba kakaawa. Oleese kasajja oba kakazi maama? Akaluluuza oleese kasajja oba kakazi? Kakazi ke kawonya amangu, akasajja kakambwe. Ne bamuzaawo. Kati munnange kati yagamba kansooke ŋŋende wa muzeeyi Kalyama. Bayinda mulirwana ku kyalo ebigere nga 40 okuva ewaka wano. Ye yekka alina essimu ali okumpi, bo tebalina ssimu. Olumbe olumbe bannange, olumbe lukenenula naye ono mukenenya mukenenula omusajja alinga omulinnya ekittalire. Nagambye olumbe lukuluma ne lufuula omudomo ekyolooni. Bannange omusajja afu yalwala kalusu alabika ngwe ate nga avululanga evaledde. Avululanga evaledde. Bannange obulwadde bw'ennaku zino toyinza kenena bati okenena bw'oti omuntu n'akudduka. Ono n'aleeta ekikooti kye yiwa kuno endusu zo muzeeyi. Tojja kutulemesa mbeera. Mama akulukuta. Nyoko mpola mpola. Firimu egenda maaso. Doozi esooka ewedde. Wayitewo eddakiika 3 ofune doozi endala. Owange jangu. Naye omululuuzo nnimbye waleese akaluluuza kasajja. Akaluluuza akasajja bw'okayenga kakubya amameeme. Oyagala kunjabya mmeeme. Asi kasajja. Kabadde kakazi, kabadde kakazi. Kale ng'amubikira awo. Abantu bano bannange ng'okyali ku byaki nti mu kibuga ogendako mu ddwaliro abantu gye bali nga balowooza obulwadde okujja bujja baluma bumale bugende. Embaata ne zibeesega. Embaata ne zibeesega. Tetujja kusobola. Ebizibu ebiri ewa muzeeyi ebizibu bikambwe nnyo. Tugenda maaso, njagala weetegereze. Kaakati nga tuvuddeko mu kyalo tuddako erudda. Ono gwe bayita Ronald atali mugezi. Bannange omuntu n'odduka mu kyalo, ab'omu kyalo ne balowooza oli mu kibuga olina ky'okola, kumbe naawe oli wano osiiwuuse nga sitiruwa yayiseeko. Ali wano ne mukazi we bakubaganya birowoozo. Firimu egenda maaso. Naye kaakati okunywa ku sukaali tulina kubaganya ne tulowooza ng'abali mu kunywa. Bw'oba onywa kyayi kati kyayi tossaamu sukaali, naye olina kulowooza hallucination. N'olowooza nti mwali obwongo n'obugamba tutaddemu sukaali naye nga temuli, ng'omubiri gusobola okiwulira. Kaakati wali kyakulya. Kati musajja mukulu agamba alina okugenda ayiye alabeko kyayinza okufuna, kubanga naye obwavu bumusiiwusizza. Obadde okimanyi nti obwavu bwongera ku mbeera y'okusiiwuka oba obadde tokimanyi? Noonyeza ddala kuba ekiri wano. Kati ng'amugamba nti oba ogenza okunoonya ssente toteekamu kugayaala. Baagala ssente zange. Kati ng'amugamba nti ne landiroodi munnange naye atuli bubi. Abantu bangi bali mu bibuga omwo naye nga beebuuza oba bejjusa lwaki badduka mu kyalo, nga mu kibuga gye bali embeera mbi. Bannange sente zinaavaawa. N'agamba naye gundi gw'otandise okulayika ogayaala. Ye mukyala gw'alina. Abakazi ebiseera ebisinga tebayagala nnyo kusaasira basajja naddala mu mbeera ey'okwavuwala. Abakazi b'ennaku zino tebaagala kugumiikiriza yavuwala okyayibwe naawe okitegeere. Ewaka tewali mmere. Landiroodi abanja sukaali baako mu munywa mwezi guwedde. Kati bwe baba banywa kyayi bafumba wali ekikanga balwadde ne babuulira obwongo nti tutaddemu sukaali naye ng'omubiri gukiwulira nti temuli. Kati afuluma agenda. Tujja kuyiiya kaŋŋende njiiye. Ronald atali mugezi. Wabula bannange. Omanye engatto okuzambala siripa ne ziggwamu n'otandika okuba siripa weegwiramu ssebo n'etandika oba n'ekituli. Nga bw'olinnya ekisinziiro kiba mu ttaka ekintu ekyo si kyangu. Kati bwe tukwata ekkubo abali mu kibuga bali bubi eri mu kyalo waliyo abalwadde abalala tebalina na masimu gakuba kufuna buyambi. Katuddako ewa Muzeeyi Kalyama. Ali wano ali mu kukungula binyeebwa bye. Omanyi ssebo engoye ezirima zaawukana ddala n'ezo ezigenda ku kyaki n'ezikyala. Olugoye olw'okuba ku lubimbi kitegeeza kuba muyulifu nga magalo. Kubaamu bituli bingi nga bituli bingi. Muzeeyi Kalyama ali ku binyeebwa. Tuba tuli awo nga kataala w'omuluka ayingiddewo. Muzeeyi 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 baana ejebale muzeeyi muzeeyi Kalyama ali wano. Naffe tuli eno munange olumbe lutuli bubi. Owulira embuza y'ab'omukyalo babanga abeeragiriza. Kwegamba emboozi eba yakulagiriza babanga abayomba. Muzeeyi obwedda oli ku binyeebwa. Kati nga mugamba wedda ndi ku binyeebwa wano mbijja mu nnimiro nga bwe babireeta. Babindeetera n'enkongola wano mpola. Muzeeyi Mugerwa oyo. Kati nga mugamba ki ekiri ewa muzeeyi? Muzeeyi Mugerwa agamba ki? Muzeeyi Mugerwa obulwadde bumuluma. Kati akolola akabengo wenviiriddeyo. Nange ng'omujjanjabi ntiddeyo ne ŋŋamba kaŋŋende nkunoonyeze ku ddagala. Omanyi tomalaamu mulwadde maanyi omugamba nzija naye ng'ekituufu kiri nti odduka. Niyo oba amalwaliro ge gandisobodde amazungu. Amazungu gandiyambye naye n'ewaka tetulinawo 10 wadde. Njagala kukubira ku muganda wange mu katawuni gy'ali mu tawuni eyo. Muganda waali mu tawuni. Tulabe oba ayina waali ayinza okuba ayinamu kasente tube nga tubaako kye tuyambibwa. Katulabe oba kuliko okuba zaabadde enguzi eyo jjo ez'ebitaano. Manyi tezitera kusulako ez'ebitaano. Ebintu by'omu kyalo. Embeera bwe baba gwe tonnayina kubaako we waagirabye. Kwata okube kale zirabika kuliko. Abantu abasinga embeera tebagimanyi. Naye embeera eri bubi. Ekipiira kino bamaze. Kati tugenda okudda eno ono Ronald atalinaamu magezi. Naye bannange omuntu okugenda n'ogandi ogenze kukola naye ng'ogenze kwebuzaabuza. Kati ekipiira kino nkiguzaani? Nguzizaani ekipiira kino? Ogenda kati aba ali awo essimu evuga. Makanika wa mapikipiki. Ani ankubira essimu eno si ya mukyalo. Ab'ekibuga balaba essimu z'ekyalo bazirabanga byekango. Kati nga mugamu nange nkukubidde. Embeera ya muzeeyi ng'etabuse. Muzeeyi jjo yabadde akolodde akabengo naye yakoloddeko akabengo. Munnange tuyambe munnange muzeeyi alabika yeetaaga ogendako mu ddwaliro eddene. Ndi wano nange kennyini sipeeya takyatambula. Ababanka bammanja bintu nasuubula ne nteekawo tulabe batunaafunako. Munnange mutetenkanye muzeeyi tetwagala kumuziika. Muzeeyi munnange tujjukire yatuzaala. Munnange nno n'omuntu okuzaala olina kimwebaza. Gwe basaba obuyambi naye yeetaaga buyambi. Agambye waliwo ekiriwo mpulidde okusemba yaŋŋambye baayi naye ng'ayagala kaaba. Esente tewali. Gye basaba obuyambi nabo basuze enjala. Muntu agenda kukola atya? Bambi nga mulabye. N'agamba naye bannange tukwenda kukola tutya banne, omusajja oyo ayinza okutulaalako bw'atyo nga tetuyambye. Tetuyinza kulabika ntuleka musajja okubeera awo mu mbeera bw'etyo. Simanyi kyakukola, kyava asituka. Yabadde azze kulabika ni akola ki? Akuba ssimu, unit agimuwadde. Kwe kumuwaayo ekiti. Agenda afumba obuugi. Bwe buba nga gye buli. Kati ng'amuwa akati ka payini. N'amugamba nti payini oyo omulaba ne waba mubisi ayaka toweeraliikirira. Omwe muwaana nnyo kalituusi mbu ayaka naye tewali kisinga payini kwaka. Yali yayongera okusimba payini. Ono ye atetenkanya. Bwana Kalyama atetenkanya ye tayagala kwesembereza bwavu. Kati gwe bakubidde essimu ey'obuyambi ali enaayomba. Muntu ne bakubira essimu bakulabanga mukulu wa kika oba nze gwe balabanga omukulu w'oluggya. Ebiti ebyo ebibiri byemmenye sirinaako kyendi. Abantu baba basaba obuyambi. Abantu bano ab'omukyalo baafuuka babbeega bandeke. Nange embeera gye ndimu si nnungi. Embeera naye gy'alimu si nnungi. Kaakati nno muzeeyi bw'agenda ng'amugamba omanyi mwana wange nti ngenze mu nnyumba eyo ne neefukulafukula ne neekeberakebera era bwe neekebeddekebedde n'amugamba nti genda munnange omugulire ku mpeke. Bino ebyokujjanjaba tebiri ku mpeke, kigula mpeke z'osanze. N'amugamba munnange ogende muzeeyi omulabe. Naye ebintu ebiba biganye oyanguwamu, teweesiba ku mbeera. Tukimanyi nti muneewe oba olwazizza kitaawo, ffenna tuba tulwazizza. Munnange ka ŋŋende mugulire empeke oba ŋŋenda mugulira mpeke ki ze banampa ennyingi. Anti owulira entegeera y'ekyalo. Bwe balowooza nti empeke nnyingi okuggwawo leeti kwe kujjanjaba. Naye nga waliwo empeke ezikolerawo. Kati ng'amugamba ndi kansooke mbeeko bwe mmaliriza wano. Munnange omutusaasirire naye ŋŋenda kujja edda mmulabeko. Amusuubiza okujja edda amulambuleko. Omwana ow'obulenzi talina kasente. Wuuyo nga yeeyongerayo. Bw'oba tomanyi ekigambo ziwambazza kye kitegeeza. Omuntu azaalibwa nga wa bitege agenda okuvubuka nga wa nkobogo. Bizibu bya duniya. Duniya si ndiyo mchezo. Era gwe oba olowooza nti duniya yakusaaga muganda ng'olimba. Ebintu bya duniya si bwe biri. Kati takyayita ku mululuuza. Naye guno gw'omululuuza tegubeera overdose. Baagumuwadde ku makya kati yamuwadde ogw'emisana gwonna. Kati ndowooza guno alina okugunywa ekiro. Simanyi nti musajja wattu oba akyalina tesiti y'emmere nti awoomerwa emmere. Yalowooza. Ne kati zino 2000 ze bampadde leero Mukama Katonda musajja yeebala azimpadde. Naye bulijjo neegomba okulya ku Rolex y'amagi. Ddagala lye ŋŋenda oggula linaakola kuba n'omululuuza gusinga okukola. Lwaki ebbiri zino siziriddeemu Rolex? Mukama Katonda nange omujjanjabi n'onsaasirira awo. Naye oba omulwadde mba muliddemu. Omulwadde oba omuliddemu oluku. Kati aba agenda asanga Kibirige. Kati nga amugamba Kibirige wadda mu kusuubula binyeebwa. Kati nga Kibirige amugamba ebinyeebwa si byange. Kati nga amugamba nti ya muzeeyi Kalyama ye yampadde omulimu gw'obisomba okubijja mu nnimiro. Era gye mbitwa mu nnimiro bikyaliwo naye tukooya olukoowa. Kati nga amugamba ky'oba okola oba onkwatiremu. Kati yamugamba nsindikira obitwale ewa muzeeyi Kalyama mmale okunywa ku tuzzi. N'amugamba tofaayo ŋŋenda kuwayo 3. Kati ono n'ajja atwale ebinyeebwa bigenda wa muzeeyi Kalyama. Nsooka onkwatireko wali. Binyeebwa basuze enjala. Ono ajja kwabika oluba. Bamuwadde ebinyeebwa. Omanyi bannange ebizibu nga binajja tebimanya sayizi na buzito bwona maanyi g'oyinamu. Ne bw'oba wasuze enjala. Taata kubuko, taata kubuko, taata kubuko, kibi nnyo taata kubuko. Bamutikka ebinyeebwa Kataala, ebinyeebwa bizitowa bulala kono n'enkumbi terimba. Enzitowa y'ebinyeebwa kitegeeza nkumbi terimba. Naye ono akolerera 3 bamusedde. Yanguwa genda, tambula yanguwa. 3 mpadde ntono lwakuba beega taba na choice, ne gye ŋŋenda sirabayo ekoona lyondiwese ntya. Musajja wattu alinga atambulira mu maggwa, alinga ali ku kibabi. Bannange ekibabi nga laba entuumuuli, ali ku ntuumu ya binyeebwa. Firimu egenda maaso, njagala weetegereze. Tunuulira, tunuulira. Kaakatuddako kaduuka ke batundamu eddagala. Musajja mukulu yaweereddwayo 2, n'oli eyamuwadde 3 bw'abanga abadde asasulirawo okutwalayo ebinyeebwa aba awezezza 5. Wano batundawo eddagala weeriri eryo yonna omulwadde ayagala okujjanjaba owuwe. Tolaba muntu kubanga munne amussa omululuuza oba ebbombo nga bajjanjaba omusujja, gwe n'olowooza nti tamanyi gye batunda ddagala zzungu. Kubanga bannange omulembe guno okusinziira ku mmere y'abantu gye balya n'obulamu bwe bawangaaliramu, emiruluuza n'ebbombo tebikyabasobola. Mpozi kayayaana mu by'okugaba emikisa, naye mbu kuwonya muntu bulwadde ki? Kati ng'amugani musawo njagala onfunire ku ddagala, nina omulwadde kale tumuwadde eddagala tugezezzaako naye okukolola kumuweddemu, kumulemeddemu. Tayogera nti bamuwa mululuuza na bbombo, tayogera nti bamuwa omululuuza naki n'ebbombo. Firimu egenda mu maaso. Akolola nnyo, aleese eky'ettaano ne bamuwa eryokukolola. Batera okugabirako eri painkiller, batera okugabirako painkiller, naye leero painkiller nga tebamumuwadde. Firimu egenda maaso, batera okugabirako painkiller, tebamuwadde painkiller wano. Akasente waliyo balance, balance teba okuggyako ebbanja. Kale weebale musawo, weebale musawo, weebalire ddala. Munnange nga bamuwa situliipu 2, muzeeyi ekirwadde ekimuluma oba yakikukumbawa n'embaata zityo muliraana. Era embaata enkazi zino naye abaana baabwe wange. Kati eddagala bayengeramu ekiseesa, ali wano akulukuta endusu. Endwadde zirimu ebika, naye luno olulwadde oluluma muzeeyi. Muzeeyi oba yalwala kalusu, muzeeyi yalwala kalusu. Kalusu ayina wakuluma n'akutuusa n'otandika okwasaamirira. Olengera kati omumwa gulinga mwala, omumwa gulinga omwala. Bannange bulwadde ajja bejjagala, ajja bejjagala emmenge emme. Buli waakotyonka akunukiriza mululuuza, mululuuza, mululuuza. Kyalabawo ng'ekiyamba. Bannange obulwadde bukuluma n'ovulula, obulwadde buyinza okukuluma n'otuuka n'okuvulula. Eddagala aliyiye, eddagala aliyiye, ayonoona eddagala. Muzeeyi ayonoona eddagala, bwe ndabanga ayonoona eddagala ate yalifuna. Ono akomawo, akomawo agenda okwetegereza. Muzeeyi taata, taata, taata abadde ki? Omumwa gwo taata ayiwa ndusu. Bannange naye kimbe kino kikalusu kyekimuluma. Bulwadde yalwala bwante, bulwadde yalwala bwante muzeeyi. Taata obadde ki? Eddagala ligenze mu fugundi. Onzise eddagala liyenze. Kaluswa nnuma mwana, kaluswa nzita, kaluswa ndi bubi. Omumwa gulinga mukoka, ayiwa buyiye ate alinga mbaata. Omwami ono ekirwadde ekimuluma bannange ebirwadde biruma abantu kiki yabba ki? Njagala bayiriwe naawe sengawo. Yagenda kaniwanika ensenga oba tukole ku kino. Tulame bula gamba senga wajje naame bulami kuba ayagala kulaama. Nsooke nkoleke mu nnyumba. Namugamba ekiriwo nkimeyo ku mazzi kaŋŋende ku luzzi nzije. Namugaguma kati kati amugamba atunde ku mbaata bafune ku ssente ayagala mujja bweru. Onzise nagamba tonjoola nsitula onjoolawo buyozi tonjoola munnange ojja kunjiwa akabengo tonjoola buyozi kwata ng'omuntu empale tezikyamutuuka omuntu alinga engera olumbe lukuluma ne lukuweta n'ofuuka omutego olumbe ne lukuluma n'okootakoota ng'omukadde ow'ekyenda anti owulira tonyoola nnyo ojja kunkoloza akabengo onyiga onyize w'okutte olinga akutte ku mutima kungulu. Olumbe lukuluma ne lukumalako ennyama kati nga buli akwatako ekiri munda akiwulira. Oli akwata ku kiwowolo nakwata ku kabengo nakwata ku kabuuyi nga buli wakwata akwata direct nga takyali muntu. Kino kye bayita okulwala omuntu n'afuuka omugoggo. Omugoggo. Firimu egenda maaso. Firimu egenda maaso. Kaakati bwe tuva eyo tugenda okudda erudda owa Kitonzi jaamu. Naye gwe naye naawe nkugambye okwewola kyali kyangu. Naye lwaki wongira nanka onimbalimba nakuwa ssente? Naga waŋŋamba nti piki ejja kugwera mu budde piki eriwa. Njagala ompe piki. Akadde nakakuwadde akamala kamala kati njagala piki yange. Tompa piki yange ngenda gamba bakyama nera gundi gwe makanika ano mubbi. Oli mubbi makanika gwe ojja kumpa piki yange nze sibbi bwagenda obbe balala. Eba nenkwata mpola munengezaako kugira bamuwa ssente oba sipeya gw'atayina omanyi bamakanika ayina wafuukira mulya zaawo. Kati guno gwe gusembeyo okukulabula enkya nja kujja na poliisi ate saagala kunnwanya kuba nja kuba nkutulisa amatama. Togatulisa. Namugaane naawe embeera gye mpitamu ogiraba. Neba neba makanika mbeera ki gy'oba oyitamu ng'omusajja aleeta piki ye ogikanike nga ne sipeya ogamba omuyina ne piki teriiwo gundi gwe wabba piki ya munno. Piki gye watunda n'olyoka ofuna kapito. Kati ali wano tamanyi kyakukola. Okwebuzaabuza kulinga okwebuzaabuza kususse. Sente siziraba. Piki y'omusajja oba yagisinga. Omanyi omuntu oyinza okuwa piki ogikanika n'ogimala oli n'ataginona n'ogaaka ngisinge. Ngira nfuna ku ssente nazzaayo. Ebintu by'abantu abalina ebirowoozo kanneewole ssente nja kufuna. Nga ne w'ogenda okujja tokakasaawo lwaki tewafuna luli n'olema ogenda okwewola. Wewe ogamba w'ogenda okujja ssente w'otazijja kati. Ky'ova olaba omuntu eyeebula naye aba tasoose kulowooza. Kati ng'ajja ku mobile money. Gwe yeesesa, manyi bagamba akanaali amenvugo kajja keesesa. Bw'osusa bwe kasusa. Kati nga ajja agula ebyokulya. Ayagalayo naisi ya mukene bamuweeyo ennyaanya n'akawunga kiro. Akawunga kiro ssente za nkya. Okusosoze nga kasitoma. Okimanyi nsasula. Oyogedde ebigambo nga kasitoma n'empapa nemmanya nti n'amabanja amakadde ojja gasasula. Tulira n'akaveera atandise ozitowa oba sikateekamu. Leka naawe akawungeezi ŋŋenda kuleeta kansooke ntwale eka bafumbe. Kawungeezi nti kawungeezi. Alidde amabanja. Waliwo woli amabanja nga mu butuufu gasusse w'olina okukoma okusasula. Ng'olina kudduka buddusi. Mpaako abeewola balina ke babawa. Wabeereyo ka namba 3 akakabaako n'olukuta kabanga ccacu abeewola. Kubanga eyeewola toba na nsonga lwaki otwala akabbeeyi tonnatuuka waawo lwaki oli akawunga akatukula ennyo. Oli akalinga ccacu olubuto lumanye bwe mutuuse. Mwoyo wasobola okulwanirira musobola okukola ennyo. Bannange minzaani yala ekukuba n'olowooza nti minzaani ekubba. Minzaani lwaki bagiteeka bbali era opimireyo gye tutalabira. Eno gyeja minzaani eri sayidi eri. Minzaani bapimira eri minzaani eno si waafu. Mazaayo amutere n'amulaga ejjinja omanya otya waalijje bayomba akakina akakaveerako tekakyagira naye ng'akani eyo yali alina engeri gy'akakwata akaveera ne kazi ng'amugamba tosiba kubeera bagenda kajjamu tokasiba akawunga okasiba kaki then kankuteere muno. Ozannya gwe n'okuzannya. Yadduka mu kyalo ali mu kibuga ayiye naye ewaabwe biri bubi nnyo. Ewaabwe biri bubi nnyo. Munnange ng'amukwasa maali. Kati ennyaanya zo ziriwa? Yeewola byonna ssebo omwami ono okumanya mukambwe. Byonna yeewola bwewozi nti ajja kusasula dda. N'edduuka nno nalyo batera okwewolaawula muwulira bategakulaga amaduuka. Kasita olaba amaduuka ge batera okwewolaawulako ennyo gaba tegakula. Firimu egenda maaso njagala weetegereze. Munnange musajja mukulu ng'akwata ekkubo. Wulira ekiro y'obuwunga yammeka eri ku 3,000 kati 3,000 kaba bbeeyi kale kale nsoka. Ebyembi bisekerwa baddayi. Ebyembi bisekerwa. Buli kimu kyalinye. Ng'amugamba ebintu byatabuse. Ennyaanya oziraba za 1,000. Nnyaanya 3 1,000 oddaawo. Ennyaanya luli ennyaanya zabanga za 1,000 1,000. Oba mulengo gwa 1,000 oba emu ye 1,000. Bannange. Kawunga liirawo nga temuli katungulu. N'omwavu ssebo aba ayagala okulyako obulungi kuba naye aba muntu. Ng'akwata kkubo ng'ayitawo. Asooka atwalira abeeko emmere. Naye ng'ekyamazima kiri nti yali makanika ate nga makanika ono mubbi. Okulaba amangu. Makanika alabika muyaaye. Tugenda maaso. Kaakati munnaffe wuno akwata ekkubo yakkiridde ku luzzi. Alabika okuba ng'aleeta ku mazzi. Ye mwana mulenzi ono Kataala Duncan. Bannange obulamu waliwo otuuka ne bukaluba ng'abantu amazzi ge bagenza okusena ng'amazzi ge balina banywa wamu n'ente ng'abantu amazzi banywa n'ente. Firimu egenda maaso amazzi nga banywa n'ente. Kwegamba kyova olaba bamugamba wagenze kadiba kuba luno si luzzi. Kadiba ago nno mwayengera omulwadde oli n'amuyengeramu ebbombo. Era wano tebagula ngoye enjeru. Mpozzi ng'amazzi onooganona ku dduuka mineral water. But wangaalira wamu bwe batyo. Obulamu kwegamba bannange ensi. Bw'obanga olinako w'otuuse munnange weesunangako. Ebintu by'ensi si byangu. Katuba tuliyo nga Muzeeyi Kalyama. Manyi Muzeeyi Kalyama? Muzeeyi Kalyamu ono jjukira li yasimba kalitunsi payini aba ali awo nga ono abadde anoonye mazzi. Kati yamulengera abadde azze mulamusaako kubanga omwami oli mulirwana waabwe ku kyalo kyekimu ayagala kumanya muzeeyi mbeera kyeriwo. Yamugulidde ku mpeke yabo mu kibuga obawuliza buzibu kubanga nga tukyali bato. Wulira mugonvu obugonvu bumutabukidde. Muzeeyi olumbe lwamukwata dda, amaanyi takyalina. Buli lunaku oluyita amaanyi gongera muggwa. Abadde anonye ku mazzi. Kakati okimanyi nti omwami ono atandise okulayika ni akima amazzi agatwale ku kyalo babe nga bamuwa ku ssente. Gundi kasita otandika ng'obupakasi bwe butyo kwegamba ng'omanya wayise ku zero n'okkirira magombe. From zero to hell, from zero to hell. Bali be yakubira tewali n'omu yali amuddidde. Bannange omutuuze ku kyalo alina w'atuukira n'aba nga buvunaanyizibwa bw'abatuuze. Weetegereze nga mwana wange naye okubonaabona nga kungi, nga mga situlina kyakukola byonna tubikwasa Mukama Katonda. N'agamba naye munnange teri kireeta mirembe ng'omuzadde we yandibadde assuuka, naye okudda engulu oba okusuuka kikyali wala. N'amugamba waayi mbadde nambula kibira naye kankukwatireko mpola mpola tube nga tugenda. Nga bayitawo. Muzeeyi Kalyama mutuuze mulungi, mutuuze mulungi, ayambako omwana ono era ayagala nnyo okumanya mukulu munne ali mu mbeera ki, naye embeera gye twogereramu erabika tewoomesa nnakabululu. Embeera gye tulimu si nnungi wadde, amazzi gye bagajja si kumpi. Amazzi bagajja mu kidiba emmanga. Wano ne wasinga obbawo obuzibu, waba wakubuuka bubuusi. Kyokka baagamutumye butumi, akolera ssente siga awaka, waliwo eyamutumye oluvannyuma naye agenda aleeta agage. Wano weetaagawo oba miggo ba weetaagawo ki? Kati mbu beetaagawo ba okuyitawo n'ekidomola. Bannange ebizibu ebiri mu byalo eyo bannange mwe abali mu kibuga temubimanya. Kakati omuntu taata kubuko, taata kubuko, taata kubuko, kibinnyo taata kubuko, kubuko, kibinnyo taata kubuko. Muzeeyi okuba kubuko, muzeeyi atwalibwa kubuko, kibinnyo kyotera. Seta nkwatire tukinde ntadde nze gakikuba ne kigenda kati omuntu n'azibuwalira okubuuka wano. Era kati mbadde olugwe mbadde nasala embaawo wali yatugenda maaso. Kaakati okulabika ni bano n'amazzi si kyangu nnyo, era amazzi gye bagajja basanga obuzibu bw'amaanyi, naddala amazzi ng'ono ge yayingiddemu aga bizinensi gano gakima ogenda ogatunda omale okimaaga ewaka. Wano wasaanawo olutindo naye olutindo tewali. Kati ekuba omunaku tekya gwali mu kibuga ebintu by'otalabangako mu kyalo gye biri ngo bannange. Omanyi obeera mu site eyo n'oba nga totoyambako ba mu kyalo batogezaako kwadde okwagala okubawuliza. Wano awasaana enkoma tewali wadde. Muzeeyi leeta sina kyakola kanninyemu, leeta buleesi, leeta endomola, endomola gireete njirina kati, leeta ekidomola onywezeza. Kati eyo bizinensi ki? Eyo bizinensi ki abooluganda? Efirimu egenda maaso, eyo bizinensi ki? Kaakati nze nga nze omuntu engeri gye nkuzeemu sijja sobola kubuuka ebyo byammwe byabavubuka. Kansaatuukire mu nsiko lwakuba eno wabaayo amatutu. Muzeeyi naye anoonya nange. Wano si wawanvu nnyo lwakuba okwetoola kuno kwe kuleeta emirerembe. Naye baasi lyeryo ekkubo erigenda emugga. Era bwe obugubi abantu b'omukyalo bwe bayitamu okulabika ne bafuna amazzi. Bino byonna byonna muzeeyi bw'abiraba bw'ati alabira ddala ng'omwana ono ali mu kubonaabona. Omuntu n'obeera ng'embeera ekubonyaabonya n'obanga atazaalibwa n'obanga ataliiko babo. N'amugamba munne nange wano wekkomezza naye kange nendabe nga mbaako bye nkwasaganya ebirala. Naye ze essala za muzeeyi katwongere obulamu bube nga bukyuka. Kuba kati embeera yo yakumusabira busabizi tunoonya kasente tulaba tunaayamba munnange. Ogira okola. Olowooza mbu nno ono yazaalibwa talina matama. Bwe kiba kyakuseka oyagala kuseka. Omuntu ebizibu biyinza omusuulamu emba. Omuntu n'aba ng'atambulira mu ttale ebigere ne bifuuka enkunku ng'ekisinziiro kiringa ekifugi. Ozannyisa n'okuzannyisa ggwe ebintu by'ensi. Tozannyisa bintu bya dduniya. Kaakati munnange nga tukwata ekkubo nga tugenda tudda eno. Ye mukyala Nalumansi. Omukazi ono muyombi. Muyombi nga bw'okiwulira. Katuba tuli bamukulisaayo nvudde mukwano oli kulike. Naye ayiiya nnyo okudda ewaka ng'alina ky'alina kuba wadde eka nga talina ky'alinayo omukyala ono muyombi. Kati amutikkudde omusajja akomewo alina ky'aleese. Kulikirayo ddala munnange. Ate nga nkulaba oli mweraliikirivu kiki birowoozo ki? N'amugamba mukazi wattu bwondeka. Yasoose ne yeekaza ng'awulira tayagala kumanya byebyo biri mu kyalo ebizibu by'omu kyalo tayagala biwuliza. Wabula bwadde waka awulira kimukuba. Kubanga oyinza okuba nga obwavu bwe bukwogeza nga toyinaamu kasente nga toyagala ab'omu kyalo bakkubire. Kati ng'ayogera kiki ekikutawaanya? Ku kintu kye yankola. Kati mbuno taata mulwadde muyi nnyo. Omukazi yayomba buyombi. Kyekikunakuwaza. Kyekikunakuwaza nga twali tetunnava mu kyalo omanyi kitaawo kye yankola. Kitaawo oyo amanyi ekintu kye yankola oba yamukola ki? Kaakati lunaku lumu omukyalo ono ali mu kyalo. Agenda anoonyanoonya ebyokugamba okuba akola kyekyokulya. Ebiseera ebisinga abaana ab'obulenzi ab'ennaku ziri bwe baawasanga baawasizanga ku luggya era baalimiranga ku mataka g'abakitaabwe. Kwegamba obulamu obwedda mu kyalo bwalinga bulungi nnyo nti omuntu osobola okulabika nga ofuna emmere okuva ewa ssezaalawo oba ewa nnaza. Kati ebiseera ebyo muzeeyi yali tannalwala. Yali akyalina amaanyi naye nga ayomba nnyo. Kuba enkoko z'omulirwano zajjanga okola kyokubojja emmere ye ebintu by'atayagala nnyo. Ono anoonya ntula. Entula zengerera kuno tebazirya. Abantu bano banaaba balogo. Omanyi omuntu omulogo si yoyo yekka akutte eddagala alogo omuntu amutte nedda. N'omuntu obeera n'olusuku emmere n'eyengerera n'otagigabaako naawe oba mulogo kubanga omutima gw'oba nagwo guba mubi. Tosobola kubeera n'antula mu nnimiro ku lw'okuba toziridde. Zigabira abazirya. Ogwo gwe mutima ogutali gwa kirogo. Naye buli w'obeera n'entula ne zengerera mu nnimiro amatooke gengerera mu nnimiro ku lw'okuba gwe mulina emmere emala n'otafayo kuwa batalina. Ekyo si kirungi. Mukazi wattu ng'ajja alondelonde ku bumwanyi. Ekyamuleese enva n'emmwanyi azirumbye. Kaakati nno ono afubutuka ayingira ennimiro. Biseera by'emabega mu kyalo amaanyi go ge gakweyimirira. Amaanyi go ge gakweyimirira mu kyalo. Bw'oba nga tolimu omanyi ojja kugisula. Kati yagenda okujja Yasanga ono ali ku mmwanyi. Kati ng'amugamba emmwanyi ezo z'obeera ng'onoga. Onoga zonna zonna ziri mu lukande. Emmwanyi onoga nga tosoose kulima. Kati ng'amuganze zinoge nga gwe wejjawo omuddo. Ambuzi. Yalinga ayagala okufuna emmali omukyalo ono naye nga tayagala kukandula. Kino kyayombesanga nnyo omulenzi ono. Nga baagalana. Emmwanyi zino taata yali yazirima. Naye okuva ebaleeta mukamwana ono bw'ayingira olusuku okunona emmere ayagala n'emmwanyi anoge. Ekintu ekyo ssebo nakyo si kirungi. Kati ng'amugamba ssebo nze sijja kudda wano njoye ennyama nga sigirina. Naye gwe mukazi gwe lwaki weetabula obwenkanidde awo? N'amugamba oba olaba nga sitegeera. Munnange tomala gava eri onoge emmwanyi z'abandi z'otaasimba n'ennanyi ze yazisimba aba azaagala. Kakazi kano oba olutwe luno lwaki tojja kunsogga lutwe. Kati ate ono ono omukazi yali mukambwe. Bano bannaluwali ono Nalumansi mwagwa. Abakazi balimu ebika naye bw'ogwa ku Naluwali kyekika ky'abakazi ekikuba omusajja ne bw'aba takusobola afazaali akuluma. Kati yamuteeka ku ttaka kyakumanyiira wampasa nga tokimanyi nti neetaagamu ku ssente yo kennyini tolina ssente leka nnoge mwanyi za kitaawe yazisimba mbadde mmanyi bakola abazadde bagaba bakolerera baana. Kati muzeeyi aba akyali eno atema amavuunike agenda okuwulira olutalo sayidi eri. Munnange mukamwana neera azzeemu okulwana oba leero akuba ani? Kati omukazi ono alabika yakubanga abantu bangi ku kyalo. Leero akubye bbaawe. Mukazi gwe tonkuba bw'otyo wakuba chairman Nsubuga ndeka. Taata agenda okujja. Tufudde. Abaye mulwanira ki? Kimbwa kimulwana. Akakazi kano nja katta. Akakazi kakambwe kano. Ali ku kimu lwakyama. Bannange temulwana. Temulwana bannange. Ono ne bakanyuga eri. Taata bamukanyuga eri. Mukamwana amanyi gayina. We nkutta nze. Ankanyuze. Mukamwana onkanyuze omugongo gwerokinze. Mukamwana onzise bannange mwana wange owassa ki kino. Mukamwana naye lwaki onkanyuze obwenkanidde awo nze omuntu azze obbataasa. Sirika mukamwana. Gwe mukamwana sooka olindeko. Temulwana. Taata ngenda mukuba lwaki akkanyuze. Tokuba muntu. Tokuba muntu. Wange. Naga mukamwana. Ange gwe yawasa. N'onkuba ekigwo. Naagaani gwe n'oyoka onkuba ekigwo ekyenkanidde awo. Firimu yiino. Firimu yiino. Akasimudde kibooko. Baaba no bazzeemu. Kyani kya mukamwana. Olaba muwasa abakazi nga temubamanyi. Ono omukazi yenna omulengera emba zaakalakaala dda. Mwana gwe mukamwana wayigirawo okukuba abasajja. Abasajja tebabakuba amubuulirira sezaala. Munnange kwata ekkubo ogende. Kyokoze kima tetwagala kweyongera nedda. Omukazi muleke agende. Wuuyo ankanyuze gwe simanyi bikonde bakufutiza oyagala bakwongere. Leka toyombesa mukazi omuntu omulabye mulwanyi tokwata kibooko ajja kutuga. Ekituufu kiri nti omugongo gunnuma ne kambuuze. Okimanyi bulungi. Wuliriza. Gwabadde ku ttaka. Wuliriza taata. Mwako akakazi akatono bwe katyo ke mwawasa ne kakuteeka wansi n'otandika okukomerera enduulu omusajja omukulu. Kimanyi sinalya. Kakati ono yeekwasa kimu mbwe enjala emuluma. Kamukubye ne jaketi n'efumuuka omwoya. Kati ng'atandika kwekalakasa mbu abadde ayagala akakube. Kumbe muzeeyi amusanze yali ku ttaka ebintu ebiswaza ngaki. Kati yamulabula n'amugamba ngenda kukatema. Totema mukazi ejjambiya ajja kugyewoma bw'anaagyewoma gwe gwagenda okutema era muzeeyi yeegayirira mutabani we. Mutabani totema omuntu. Obusungu teeka wansi ojja kuleeta obuzibu. Omukazi ankutudde omugongo. Ngenda kukatema. Leka nkateme. Aswadde. Awulira aswadde. Awulira aswadde. Tokola ki nsobi. Yitawo. Kati okakuba nkuwerekera janguwa. Tukateme. Beeteesa okakuba. kutema muntu. Okukuba tukube naye saagala kutema. Okutema tubaluzira. Okalengedde. Ebyo musirwaliranga kubalala si kunze. Taata kulembera. Mbadde gwe oyina ejjambiya. Agambye ogenda okatema tayagala kukulembera. Kateme mutabani tukateme. Genda okateme. Laba muzeeyi. Yagambye ayina ejjambiya. Mukamwana wamma. Mukamwana. Kamuli bubi. Emwanyi zino nakugamba todda mu mwanyi z'abatabanyi bange ne mukazi gwatowulira. Tokatta sirika. Todda mu mwanyi ate gwe. Bamukwatidde enkumbi. Kyo wasiga kitabani ky'obusiru. Obusiru ki? Gasiya buloolo. Ewammwe mwalina kati. Obunaku. Olengera obukazi obukambwe buno. Olengera obukazi buno obukambwe buno obukazi obw'omutawaana. Kaagala kunamira sezaala wa. Annange. Kakunamidde sezaala waako. Sezaala bamukunamidde. Oza nkyalaba. Omukazi wawasa kyonziira tewawasa mukazi. Basajja banno bagenda ne banoonya abakazi nfudde waleeta kyonziira. Mwana wange wawasa ekyonziira naye mu bakazi bonna abaali era n'olaba ekyonziira wali obadde ki? Omwana andazze ekyajabu. Ampadde yinama yinama. Firimu egenda maaso amuwadde yinama. Amuwadde yinama. Nagaane naffe tukavumye kakitegedde. Basindise n'ekigendererwa mission yabadde yakukatema operation tukateme. Kati mission efundikiridde mwani awangudde ekivumo. Kati babadde bavumi kabadde kakunami. Muzeeyi n'amugoba kumuswaza buswaza. Kyana kimanyidde n'olyoka oleeta omukazi wuuyo tayinansa. Omukazi n'alyoka ambigulira obunyuma n'abussa kungulu. Oli wano okukumanyira bumanyizi. Abaana be nakolerera abaana tebaaba na magezi. Kaakati n'emboozi eyo gy'eva. Kati ssebo n'olwaleero omukazi ono akyajjukira ebyaliwo. N'agamba taata wange mulwadde ali eri neera okyagenda maaso mu kitwe kino kyamuvuma. Toddamu kunsonga mu mutwe. Ate gundi gwe nandibadde nawasibwa omusajja ategeera. Ate kirabika obwo obusiru wayonka buyonke lwakuba nnyoko simumanyi. Toddamu kuŋŋamba mbu nnina obusiru bw'abazadde bange nga ku ttaka lyennyini kwe baali balimira kwe bajja ebyokulya. Otandise okummanyiira. N'agamba kati ndowooza omwana gwe nnina mu lubuto yandibaddewo oli. Saagala kunsiruwalirako ate otandise okwonoonekera kisajja gwe ndudde okukuba. Twala eri tojja kunkuba. Ndudde okukuba. Nali sikyagala kukuba ne kati ontaanuula. Ngenda kukusimula. Oyagala kati kufuuka musajja waka. Kati kale nkuba. Nja kukuba okaabe. Naye gwe mukazi gwe gwe. Mpulira nga natomera. Natomera abasajja tutomera naye natomera akakazi kano. N'agamba kati lwakuba nina ebinsumbwa gwe singa nakutulisiza dda. Tosobola kuntulisa nze nja okukutulisa. Osiruwala nnyini. Tekitegeera. Mutwe mukalu. Olwo obukazi bunnaluwali kasita okakoleeza obanga akoleezezza oluyiira. Bwe katandika okuyomba tekamala. Muzeeyi okuwona. Mutunde ettaka. Kati ng'amugaana amagezi genkuwamu. Taata we okuwona mutunde ku ttaka. Lwakuba amagezi toyina. Njagala kugamba oddemu amagezi oli wano. N'agamba nti singa mutunda ettaka eryo. Kale ne mutunda ku ttaka. Ne mutwala mu ddwaliro. Essente zonna ze muba mumusaasaanyirizaako ezisigaddewo naawe ofuba okulaba ng'ofissaako miliyoni 3. Olengera nti ggwe wammwe gwe mwana omuto. Ezo ssente oba osobola okwetetenkanya. Gwe gamba bugambi mutunde ku ttaka muzeeyi mumujjanjabe bw'owona oba bw'awona gwe naawe oba ofuna ku ssente. Gwe beera ku kimu tutunde ettaka tujjanjabe muzeeyi. Okitegeera. Wulira omukazi pulaani gy'aleese. Mulimu abakazi abajja mu bulamu bwaffe nga basaanya. Ng'ayagala kukusaanyaawo. Kati atandise okulowooza nti kituufu byabala omukazi ono birabika bituufu. Nkweninze byonna byodda buyembala bituufu n'obwedda gwe atategeera. Ettaka eryo lye litukuzizza. Weetegereze firimu. Kati kumbe ono agamba ettaka lino lye libakuzizza. Ettaka eryo banaalitunda banaddawa. Bwe tunaalitunda tunaddawa. Kakati muno ayinza okutunda ettaka n'afiira wano ne wabulako ne gye babaziika. Kwendi wonoofa nga tukusuula kasasiro. Owulira amagezi g'omukazi ono. Bannaye mwegendereza abakazi. Kibinnyo taata kubuko. Kubuko. Kibinnyo taata kubuko. Muzeeyo okuba kubuko. Muzeeyo twalibwa kubuko. Kibinnyo taata kubuko. Taata kubuko. Nga teryayamba.